Sejagala kubulire. Sejagala kubulire. Eri kalina je tula. Oinane kalina wana. Okude bintu. Aba kwa mbuchi. Okude bintu. Ne kalina tetugenda lero. Tela chimbo. Ndaba okoye banaye. Akasala kati bali kusoni bankono kwange. Kasitana yina muwako era nze yajimukuzene. Okakazi. Yajimukuza kati chobula ebisumuza bimpa netuberawo kati bwe tugenda ogira nga tuli era kati njagala tweyagale wano wonna era wakumpi wabanga wange. Era wabanga wenati mkwano ateze n'ekirala tata wange katere eri kalina kati muzeyi wange yali yagendako bweru. Tata we yagenda bweru. Ali mu America ali eyo be balonda Trump gundi oyo aliko oyo nanka oyo yenyini. Be bamulonda tata. Chagamba tata wa aluddeyo. Yali ne kachika kalonde tata aluddeyo nnyo musajja wa. Kati naza bidukanya ere moloka nazo olaba zituyineewa kozi tozimanyi. Nerabira. Nina ne matoka. Ne banaye chibu. Ezo tomanyi moloka zafu. Sizimanyi ze bade mayite muyina. Nakati njala tuyingire kubanga tulakuba kye tugenda okukola. Njagala twaliyingidde kati naye nti ngeri gye anti tulakuba nti ebyokulya ng'ogenda kunywa ki? Kale tugenda kuyiyayiya. Nenawe chimbo wampulidde ogamba spadipu. Vakansi. Kale nze ngenda kutabulira ekintabulo n'okujja. Ngenda kutabulira nkuyize n'ebyokulya. Ogindekedde n'eyokulonda. Ne ku kalina enkya tugenda. Genda kwetegeka. Ku kalina enkya tugenda. Nawe kati no yangu. Kale. Kati Toloyo. Speed ngenda kujja mbwangu ddala. Kale chimbo wa yangu. Ngenda kosa speed million. Yangu wano. Banaya idane kalina. Banaya chimbo. Wabuli chomugago yo mwana. Netata wali bweru. Banange. Atinze chimbo wangenda mwakale nilincha yiba naye yenga tajja kyokka banaye bulijjo bagagga ayina n'ennyumba naye lwakuba chimbo walayika agenda lwayo kangira ntuddeko wano mukuumire wano bambi naye kyokka banaye mukama nga yeebale banaye kenfunye ono sigenda kuddamu kuno naye banaye yechimbo wanga takomawo kyokka mukuumye enko atagana ne baganda okamne bali badde banfaafangako ak'olumu ak'olumu bali badde bagamba nti banfeeko naye nze ate batu sijja kukomawo sijja kukomawo sibeera basirusiru fene mu kika ewaffe baali bakimanyi gwe mutumba naye ngaalikatamu mutumba emugo ngamba mbugo zange wangamba 3 bampaako 2 yakukuba nkugalika olugali lw'omumwa tumbaavu kofansaka komaanika ko batunuulira abaana batali omutali yadde amagezi n'otunuulira omugundi kale tofukamure uli otya munnange munnange okola ki wano just mbadde nyina gwe nkuumiddewo wano gokuumiddewo emaamawo kakati gyemuli gyetuli okyasoma yensoma munnange osoma kakati olaba katonda bwakuwalula n'akutuusa ku biseera bye by'omu maaso mu katikitiki kamu n'ekitundu noba ng'obituuseeko ate otegeeza kisebo soka otunulye butunuulizi ku muntu olyoka okakasa biki byoguddemu olyoka okakasa obulamu bwogenda okuyingirira olyoka okakasa emirembe gyo gigenda okujja future yo eriwa future yo etuuseewa oba omaze okufuna omuntu omutuufu yennyininyini ogudde ofunye president ofunye mayor ofunye chairman ofunye wakakiiko wa seculiko bonna ogenda kubeera nabo mu ngalo ezo 5 nga tewali akunyenya tewali akugambako era obulamu bwo buteredde tewali kuddamu kubuuza tewali kuddamu kuwanaanya ofunye omusajja omutuufu omulenzi omutuufu girlfriend atuukiridde yenze wanajjudde era togenda kuddamu kukaaba
nese byogerako nga sibitegeera. Oli mwana muto. Ate chairman. Oli mwana muto. Siri mwana muto. Kakati kye ngamba nze ku bulungi bwo buno bulungi bwo buyikanga. Mata. Anage alungi alekala buzazi. Kakati nanza agamba munaye. Nti kati engeri gyo kyagwe toyetanga kasente. Kati olaba wano. Walaba wano. Bino biwero. Bino gano maka gange gakuwumuliramu. Sex time. Sexy time. Lesu time. Mpumulira wano. Leisure time. Leisure time. Ani? Leisure time. Chagala wano wao. Wano ate wano nzijawo buli lwa mukaaga. Olwaleero. Kyekindetawo naye ebizimbe byenina tebimanyikidwa muwe. Ate ng'ebintu bya love nabivaako. Saagala bintu bya love. Era lwakuba gwansi kambudde omutima n'ogenda n'okukubisa bwe nkulabyeko zenna n'enzigwamu naye nga zenna bikowakowadda. Esente zenna noonyaziya talabika. Muli eyo mwekwese. Tulina ebizibu mu ggwanga. Muli eyo mwekwese. Lwaki mwekwekanga? Mwana muwala amannya munnange. Sebo nno nze gwoliko nze nga nyina boyfriend wange. Boyfriend? Nze nyina boyfriend wange. Future yange nagifuna dda era setaaga muntu. Omanyi kye bayita sente. Njagala kusimba emitwalo 6. Olwaleero no 6. Emitwalo 6 egitaliko kubuuza egitaliko yadde okujjako yadde ate bonna opapulanga bupya. Esente nga zogenda okufuna olwaleero. Gwe tewe ateze n'engeri nze gye ntabbiramu abantu. Ebeera profession, kafansoko, kafantako. Kakati kati kye tugenda okukola njagala gwe weerowooze. Bwe nerowooza okokone wano ngenda kubaamu nnyo nga nkulinzi. Kiri kyoli sigenda Tata Kimbo wandise ekyo kye bamanyiko. Tata Kimbo ekyo kye bamanyiko. Sema maaza. Bwe mba nayagadde omuntu mwagala obulamu bwange bonna nga twali kubuuza twali kwananya mwala njala okuterera obulamu bwo budde mu nteeko usaagayo mu nnyumba olaweerowozeza mitwalo 6 ku mmeeza. Asa Tata Kimbo wa? Wajja kuusanga. Okonkoni, 6. Ngodawo we mama, ate nkyakuwa bingi obwo bulungi bwo tebuzannya. Obulungi bwo bwe bagamba nti omulungi yazze ku kyalo ne tufuna amata, nnyumba ku nnyumba ne banywa amata. Obulungi bwo bwe bagamba nti omuntu yageze okusaba ekyapa ne bakimuweerawo nga tewali bukakuliza tewali kuwanaani. Obulungi bwo bwe bagamba nti oli ageze fiizi ne bamusasulirawo feeze. Lwaki abalungi budde okubonabona nga bagagga weetuli weerowooza ojja nkwasante gwe. Fulidde agamba ali Tata Kimbo. Naye tasobola kuba Tata Kimbo wa. Tata Kimbo wa mugagga alina bweru. Ali bweru yalina kakiiko akalondesa. Ne kati ye Kimbo wanga takomawo. Naye n'omusajja akyayogeddeko kituufu. Ndina Kimbo wa naye tampangayo yadde olw'ataano. Kyokka omusajja ngamba mitwalo 6. Wamma n'emikwano gyange bembeera nabo baŋŋamba balinayo ba sugar daddies. Yensonga lwaki babeera ne ssente buli kaseera. Ono omusajja naye kye ngenda okukola kamukkirize mbeere ngeno mbeera ne Kimbo wa kati ono nga ye mufunako ssente. Mwatuka ngendeyo mukonkone. Tata Kimbo wa mukwano. Wange. Ati nze mbadde ngamba. Lewo otayogera kiri over Kampala sani. Obirisa kapini. Obulukutusiinu. Tupe ku luzungu. Oluzungu luleke nze jaddu kuyigiriza. Igira. Ramadani. Mwala lazewa usoda mbubi. Yandibona ali munju awo. Ati yagudde uwagu. Ayingidde. Nenawe dalingi. Otuko yigi.
kasita afu agudde ku denzi soda talabika Sky Mew nono mirinda tebitera kulabika ate ngeri gye nekozeeko kakati baby zirenga tutobulekanga wano ulamuka tutobulekanga zingo ziyingire kuba kati Chitabani changu. Chimba wanandiba. Chimba wangambe tata. Taisa mumuli. Chachi genda wano maso. Chachi genda maso. Onaleta gwenjagala mukazi ye muwala gwene gwenjagala. Tulubadde fenanga mwagalo no. Watandika diowezi. Chizika tutano okuta mutikai kiyoba for one afisa kama mjomba za for kuta kwezi ndo kaniko kwende kuza emisana tuku. Olingi kiyoba zinga chawo sindaka mana kwa kusabula mwaka na kusaba wewe ogenda kwenda. Yote andiko cyo kwachitawo mbulangu olokuba musanze no muntu. Wasakole kwa mwana olomwana yote. Tutubira na ono boyfriend wangu. Ani? Boyfriend. Yono tuyagala wadolize mumaka gange ngatimba otandiswa bwenzi mumaka gange ngananga chitawo sikolanga kubwenzi bonna kakati naba muwala puliza gwe puliza kunja tugende wa gwe puliza kunja ebyamuza detanye wange tibijja kola nja kwagala bweru ngoyozeze bintu oyenzo olujja n'olubimbi olulibyo fuluma wewo gero zebi gwe bitaka mu kise mugende bakusi ugambye ngatato kwa bitaka mu kise